Kati nga wala ba, kati ntula ba ntipate kawe mbeda, kati kuduko ulira, tibadwe chaba deo mwomanya, wabagenda kukua chila wa silamu wanji, bagende yu, abamuti. Wetuba nga wa silamu, nga tulino kubela, nga tuchusa, mbeda ya wa silamu, tewali muntu, mugwanga muno, asinzo kujidirizwa government yeno. Bwatyo omukulembeze wa NEED Joseph Kableta awamu ne ssaabawandiisi Asumani Odaka nga balaga abasiraamu bakwatibwa ne baggalirwa mu makomera awatali misango kye bagamba nti kyongedde okulaga obusosoze obuli mu bukulembeze bwa Museven. Wali muntu Museven gwasinga obutayagala singa Museven abadde alina obuyinza singa omusiraamu tali tewali musiraamu omuntu ogulaba na yo sanga msiramu akoze chintu na inga msewe nako so msiramu nakola chitiba musabile kuangali ya fe musabile kuangali ya fe kubange bintu yetula wa maase yu sibi unji hati zimba sababu musabile yugande no bintu yetula wa maase yu sibi unji ato rusi na awa ntu wetu wali bade tuimia na bo okuluwa jirogo inkanya na bo rusi wake indani babamu ingiliju kusatikira. Bwe yasibwa mu kkomera kyamubuukako ng'essaawa ya swala etuuse ye yekka yasigala ng'atudde ekintu ekikyambobbya omutwe n'okutuusa kati. Nga ndi munda muli ng'essaawa y'okusaala bwetuuka ndoza nze zekka atasaala. Ne waliwo abantu bwe baasiba omwami omu yaŋŋamba nti bankwata wano ne bantwala wano. Niye chansi jayo kubanga nze nali Joseph. Singa nali Abdu, oba Ismaili. Singa nakati chali. Echo chitu ne chino malenga ande wachi tubira mukwanga nga bantu abamu batukujizibu okusinga abalala. Noba ango kimanyi nti singa bakuwa tangoi. Kula ekyo ne chinuma ne kibako ne negeri je chinuma kubanga nze. Sagali ya dala injustice. Bano bagamba nti President Museven n'engeri gy'ataputamu abayeekera ba Allied Democratic Forces yonna agyesigamya ku busiraamu ekireetawo ebibuuzo n'okwongera okulaga nti alinga alwanyisa abasiraamu. Ezo nga bakwa ADF ngefuse ADF. Naye ffe twamanya nti ADF tumusevenizi vocabulary ADF is not a n'omusiraamu. Era bw'oyinza okubeerawo ne weebuzaabuza nga tosobola kwogera. Kanjogere kuno olw'okuba mwe temusobola kubyogera. Nti ku Museven erinnya ADF n'omusiraamu akikozesa interchangeably. Ayinza okwerabira n'akuyita omusiraamu wayagala ng'akuyita ki ADF olw'okuba alina ekigenzi ky'alina okukola ki.